wenjagadde okubanga mbikubuulira saidi zaawe. So naye nga tigwa omwoto gukyayaka e Masaka era nga okwogera kwonna abasajja balaze amaanyi ekibuga Masaka kisanyaladde ebendo bendo eri e Masaka lisanyaladde ekisaawe kikubyeko Kyagulanyi afuuse Kyagulanyi segeza kati mpuuga ne mu ddwaniro saidi zeeyo simanye ne bwanika kubanga babuuzizza abantu nti kiri kitya ne bagamba tebadda era omusajja Judy Mbabali ono nno nga ye mukulembeze Masaka amaze okulangirira mu butongole ntiki nga bazze okujjawo mpuuga mama nze kati kiwedde kawedde mudda obwedda tukyogerako ne tugamba nti tetumanyi ku mbeera eri e Masaka nga bwe tugiraba oba munnaffe mpuuga tiimu ya Nup enamuleka akyayimiridde. So mu kutunulira okwangwa ennyo mbanja bateerako Bobi Wine wa naye obudde bwo bugenzeeko naye kubanga kati ku budde buno abayimbi be bakyayanjula omuyimbi King Saha azze n'abakuba akayimba ekimala endulu ne zivuga Kabako n'avaayo n'ayimba ono omusajja yani omulala aliwo no Big Eye najja ono omusoyisoyi bonna babaddeyo bonna bazze kakati no olw'okuba ffe tulina obudde butono si budde butono tulina obudde waffe mwe tukina okukolera kati ffe obwaffe bo buweddeyo nani badde mbawa kubanga bayimbi bakyeyanjula so kati embeera bwe tubeyimiridde era nga kirabika omukulu bwanika ne Matayas Mpuuga ebyabwe Masaka byandibanga byononese kubanga ekibadde Masaka kino kikoze rekodi tekibangawo. Kyagulanyi alinye ku stage ayimbyemu atandise okuyimba akadde tekatukiriza bakadde bange so kati kole ko batulinze programu yo evening drive yanda kulyanda mwovulira amawulire